waliwo yabbye essimu yange. Ya simu yange yambuzeeko olunaku lwa jjo midnight. Simu yange yambuzeeko Samsung S22 Ultra. Ya simu yange badde erimu ebintu byange byonna ebiri confidential, so in case bakyali bange abali mu tawuni omwo wakiseka bikie Maziga meerere ebyatandikidde mu ssanyu tukomekkeredde biri Maziga. Lwaki ngenda kusaba owulirize nnyo bulungi vidiyo eno kigambo ku kigambo kweyo bye ngenda okubeera nga nkunnyonnyola. Mu kusookera ddala nange kennyini nakoze story nga nsanyukirako Victor Rose wamu ne Patricia owa Ghetto Kids, naye ate wentudde wansi nenkola analysis nga wentera okubeera nga nzikola wanino ku SMX Media n'okusinziira ku information empya eri mu kubeera nga evaayo naddala eri abo abantu ate baagala okuba brand ya Patricia wamu ne brand ya Victor Rose kwe ku generalizing oba n'enzuula lwaki akatambi ako kafulumye. Mu kusookera ddala akatambi nga nze omuntu kanyumidde nera woogenda n'olaba story yange gye nasoose okubeera nga nkola nga akatambi ako akafuluma ng'amazima sibalinaako buzibu. Victor Rose mwana muto ate ayimba bulungi, y'omu ku bayimbi bange bensinga okubeera nga njagala. Patricia yes mwana muto azina bulungi, content we mwagala nga alina abatuli bulala family. Lwaki mbeera sibaagaliza abantu ababiri abo okubeera nga beeyagala oba okubeera nga bakola ekyo kye baakoze mu katambi? Just a kiss ng'okisinga girlfriend wo ne mwekwata katambi, ekyo tekyandibadde kibi, naye problem wejjidde amaziga we gagenda otandikira gali waneeno. Naku 2 emabega Victor Rose yapostinga ku Facebook page ye wamu ne TikTok page ye nti essimu ye baali bagibbye. Oba kitegedde bulungi nnyo ekyo. Mbwe essimu ye baali bagibbye Samsung S22 Ultra baali bagibbye. Naye n'akubiriza omuntu yenna n'abasobodde okubeera nga agiraba oba nga agironze akube ku namba y'essimu gye yateekayo. Kaakati awo ne kireflectinga akatambi ke tulabyeko olunaku olwaleero. Lwaki akatambi ako Victor Rose si akatadde, n'ekyokubiri akatambi ako ke tulabye Patricia wa Ghetto Kids si akatadde. Okusinziira mbu essimu ya Victor Rose ye yabuze eyagudde kweyo essimu ya Victor Rose ndi 100% sure mbu ye yatandise okubeera nga ate akatambi. First ku ssaawa zibadde ngaawo nnyo wensookedde okubeera nga ndaba akatambi akasookedde ddala keeka aka Victor Rose nga bali mu kubeera nga bali mu romantic moment ne girlfriend we Patricia. Then ebiddiridde awo okusinziira ku bantu bannugu Bantoni amafumu ge batandise okubeera nga bajjayo ebyambi batandise okubeera nga bajjayo ku buli kimu nga attackinga abantu baneeno kwe kutuula wansi ne ngamba lwaki ensonga eyo eriwo etyo kwe kujjukira nti Victor Rose ngenda kuzanyira akatambi ako ng'alanga essimu ye mbu essimu ye yabadde emubbiddwako nnaku 2 emabega. Oluvannyuma lw'essimu ye okubbibwa nnaku 2 emabega olunaku olwokusatu olwaleero batandise okubeera nga batta obutambi. Kyokka ate nga Victor Rose yategeezezza mbu mu ssimu ye mulimu ebyama bingi. Awo amaziga we gagenda okubeera nga gaviirayo, y'ensonga lwaki natandise ti ebyatandikidde mu masanyu ssaawa zineeno bikomekkeredde maziga oba bigenda kukomekkerera maziga. Just imagine ng'omuntu abbye essimu yo ssaawa yakakati gwali mu kubeera ng'olaba story eno, ki ky'osuubira? Kubanga kyemmanyi bulungi nnyo nti ne Victor Rose babadde beeyagala ne Patricia ne babadde tebavangayo mu lwatu kubeera nga badisclosinga ensonga eyo. N'ensonga ebeera egenda kuntwala ku yalineti. Mujjukira bulungi nti nze omu ku bantu abalanga show ya Victor Rose eyaliwo ennaku z'omwezi nga 14 February omwaka guneeno. Ekyo nakikola olw'ensonga Victor Rose simulinaako buzibu, kyali wange nakikola mu Lofiti. Neera nengenda ne mukolako exclusive mukubeera nga mukolako exclusive eyo osobola ogenda ku eno YouTube channel n'ogiraba na buli kimu kye twayogera. Naye kyensinza okubeera nga nzigirayo ekyemabega ekya concert nti mujjukira bulungi mmwe mwenna abali ku live yange ku lunaku lwa press conference gye yakola, nammwe mwenna ababiraba ku TV ne ku YouTube channels endala nti ku olwo olunaku Victor Rose we yali agenda kwetegekera ekivulu kye ekyali wali ku Kingdom Kampala ku press conference yakola engagement oba yateekako yasaba obufumbo mwana muwala amanyikiddwa nga Linet. Simanya oba erinnya ndyogedde bulungi Linet, nsuubira ye Linet. Yes, mwana muwala amanyikiddwa nga Linet n'afukamira wansi
actually press conference yagenda maaso mukubeera nga ekomekkerezebwa n'atugamba mbu alina surprise nera nga surprise gye yalina okusinziira ku ntegeka gye baali bategese press conference we bagikolera baggulawo emabega nga waliyo ekigambo will you marry me we badikoletinze obulungi era bw'atyo Victor Rose n'afukamira wansi n'asaba mwana muwala obufumbo mwana muwala oyo gwe yasaba obufumbo n'ateekawo bulungi nnyo olugalo era bw'atyo n'akkiriza okubeera nga akkiriza okusaba kwa Victor Rose okumusaba obufumbo. However, lwaki ndeese perspective kubanga abantu bangi bagambye ate Victor Rose twamulabako n'ono omuwala ate Victor Rose twamulabako n'ono ate engagement yakolako engagement n'ebisigadde ng'ebyo. Yes, nzijukira bulungi nnyo ogenda okulaba akatambi ako bannamawulire bonna oluvannyuma lwa Victor Rose okuteekako mwana muwala akaweta ku ngalo. Bannamawulire bonna ne bamugamba mbu kale mukiisinge tulabe mukiisinge nanti omala omuteekako olugalo manya akaweta ku lugalo munno wo omukiisinga. Waliwo engeri etaali nnuŋŋamu nga woyinza okugamba nti abaagalana oli azzaako taddeko akaweta kankusibiddeawo wabeerawo excitement eyo ng'olaba vibe mu bombi abaagalana ddala okuvira ddala eri omukyala yasinga okubeera n'essanyu olw'ensonga abeera afunye omwami amutegeera amusaba obufumbo. Kuguno eno omulundi akatambi ako nga wookalaba baabagamba mwekiisinge byagaana olw'ensonga tebyali bya ddala. Ekyo kyembadde njagala okutegeeza mwenna abajjeyo ensonga z'ono mbu ate Victor Rose twamulabako n'ono yakolako n'ono kati ate byagenda okola Patricia naye bajja bimukola. Gamba mazima otunuulira akatambi ako okuba gye katandikira paka gye kaggweera nera olaba babagamba nga mwekiisinge ng'agira bati nga muwapeeke ku ttama ng'agira bati nga muwamuhaaga omwanga agujjawo olw'ensonga tebyali bya ddala byali staged okubeera nga bahypinga up concert ya Victor Rose gye yali ategese ennaku z'omwezi nga February 14 Love Legend concert gyatutegeeza mbu egenda bbeerawo buli mwaka nera waayitawo ennaku ndowooza zaali 3 ku 4 oluvannyuma lwa engagement eyo Victor Rose n'agenda ku mukutu gwe n'ateekayo bannange ndi single omukyala yandeseewo yanneegaanye nga wakayita ennaku nnyange ekyo kibaddewo amakulu mu kyo ekyo kyali staged tekyali kya ddala mwenna abagezaako okubeera nga muyingizaawo ensonga y'ate Victor Rose ate yakoze kino kati nzirayo ku nsonga yaffe ey'essimu oba ey'akatambi ka Patricia ne Victor Rose. Ngenda basaba tubeere bakakamu kubanga tusuubira n'ekisukkaawo just in case gye kiri mu ssimu olw'ensonga essimu ya Victor Rose si yagirinako control data yenna demo ze bulijjo zaakola nnyimba ze bulijjo zagezaako okubeera nga awandiika information ye yonna confidential information yonna ebadde mu ssimu ya Victor Rose gye yeesiga gy'atambula nayo kati gwe ky'olina okubeera ng'omanya ssaawa yonna twandiraba amaziga olw'ensonga just in case mu ssimu ya Victor Rose mulimu ekisukka katambi ng'ako akavuddeyo olunaku olwaleero nga kalaga mbu Victor Rose bali mu kwekiisinga ne Patricia kubanga ako ko tekalina buzibu olw'ensonga Victor Rose yennyini yali akutte essimu ng'arekodinga tekaali kabbirire mbu oba yarekodinga Patricia nga tategedde oba yagimukuba kiisi nga yasumagiza yagimuba bubbi nedda bonna baali bategeera bulungi nnyo nga tebaliiko sega mwenge oba mwenge oli ne basanyuka bulungi n'amuhaginga n'amukuba kakiisi bulungi nnyo so ng'ona recordinga buli omu ng'akyamu tuli mu kwerekodinga kati just in case mulimu ekyenjawulo ekisukka ku ekyo wagenda okubeera obuzibu n'amaziga nera ssaawa yonna ngenda kusaba keeping on ng'osubscribinze wano ku SMX Media kubanga ngenda kweyongera okubeera nga nkuleetera details ku Patricia wamu ne Victor Rose n'ebyakatambi akafulumye olunaku olwaleero kankusaba mbyo subscribinga wano ku SMX Media tojja kubeera ng'omisinga updates naddala nga zino SMX I sign out.